Lwakyanga olunaku olwa bulijjo mu biseera ebyo ng'ebyafaayo tebinnawandiikibwa oba gamba prehistoric time emyaka miliyoni 6 emabega ga megafauna oba gamba ebisolo bino ebinene ebyedda byali biri mu kufuna ku kyakulya nga tebimanyi nti obuzibu bwali bujja. In 3, 2, 1. Ekintu ekyava mu bwengula nga kiyina obugazi bwa kilomita 10 bw'ekityo kyatomera Earth. Okusinziira ku bannassaayansi kino ekyatuukawo kyaleetera ebintu ebirina obulamu okuba ng'ebisinga bisaanawo ng'era tebiriddamu kubaawo. Olw'enkyukakyuka y'obudde eyaliwo 75% ku bisolo n'ebimera ebyali ku ssengenda eno gye tuliko obudde buno byafiirwa obulamu bwabyo. Kumpi dinosaur zonna wano we zaagendera okuggyako ezo ezaali zisobola okubuuka mu bbanga. Naye lwaki bannassaayansi bagamba obuzibu bwava mu bwengula? Ye ani suspect mu kintu kino? Okunoonyereza kwatutuusaawa era kwatulaga ki? Obujulizi baabukuŋŋaanya batya? N'okusingira ddala kituufu asteroid ye yaleeta bino byonna nga bwe tukirowooza? Kiki ekiyinza okuba nga kyakomekkereza ebisolo bino ebyalina sayizi esinga n'eyagamotoka? Emyaka 2 egiyise eno ebadde debate wakati wa bannassaayansi ng'era theories nyingi ezireeteddwa okuva ku ezo eziri scientific paka ku ezo ez'okunyumisaamu obunyumisa. Mu kyasa eky'20 nga kitandika, abasoma ku byasigalira by'ebimera n'ebisolo ebyedda oba gamba be tuyita ba paleontologists bannyonnyola nti bwe tulaba kunenya kintu kyonna okuba nga kyekyaleetera ebisolo bino okuba nga bisaanawo nti tuba tulina kunenya byo byennyini. Okusinziira ku version gye baleeta, bagamba nti emyaka bwe gyajja nga giyitawo ebisolo bino byeyongera okuba nga bigejja mu sayizi ne kituuka ng'obuzito ne sayizi yaabyo tebikyasobola kuba nga bigiwanirira ekyabireetera okuba nga bisaanawo. Nkimanyi kizibu okukkiriza, naye amazima gali nti ne kino kibeera kisoboka. Mu kadde ke kamu, paleontologist ayitibwa George Willand annyonnyola nti okusaanawo kwa dinosaurs oba gamba kye tuyita extinction ne ziba nga teziriddamu kubaawo kyava kubanga amagi gaazo gaali galiibwa nnyo. Nga mu kunnyonnyola kwagamba nti reptiles wano ntegeeza ebintu ng'emisota, eminya ng'ogasseeko wamu ne dinosaurs zennyini zaali zirya amagi gaazo, nga kino kyaleetera baby dinosaurs okubanga tezirina busobozi bukula kubanga ziddamu zibeerewo zibiika amagi amalala ekyazireetera okubanga zisaanirawo ddala. Wabula njagala okutegeeza nti eno theory bannassaayansi baagigaana era bwe batyo ne bagigoba. Astrophysicist ayitibwa Wallace Tucker ne mukwano gwe paleontologist ayitibwa Dale Russell batukulemberamu ne bagamba nti bamanyi eyali emabega wa bino byonna bye tunoonyerezaako. Ng'era okusinziira ku theory yaabwe bagamba nti supernova ye yavaako bino byonna bye tunoonyerezaako. Ng'era bagamba mu kutulika kwayo X-rays ez'amaanyi ezaavaayo zajja ne zitataaganya atmosphere eya Earth ekyagiviirako okubanga ku surface wannyogoga ekyaleetera ebisolo bino oba gamba prehistoric species okubanga zonna zisaanawo. Naye ate ba researchers mu kunoonyereza okw'amaanyi kwe baakola tebaalaba supernova yonna eyali ebaddewo ng'etulinaanyi okubanga yakola kino bano kye boogerako. Wabula ate at least oba gamba ekyenjawulo kye baazuula, baagenda ne balaba crater oba gamba ekinnya ekiteeberezebwa okuba nga kye kyavaako bino byonna oba nga kisobola okunnyonnyola theories zino obudde buno eziriwo. Kati kijja kitya nti okuzuula ekintu ekimu nga kino kyaleetera okuba nga tukyusa olugendo lwonna olw'okunoonyereza? Baasalawo batya nti eno ye crime scene era kiki kye baazuula? Geophysicist ayitibwa Glenn Penfield eyali akulira kampuni ey'amafuta mu Mexico eyitibwa Pemex mu 1978 bwe yali ali mu kwetegereza n'okuanalyzinga magnetic survey map eya Gulf of Mexico yagenda okulaba nga waliwo ekintu ekyetooloovu ekyali ekitundutundu ku Chicxulub impact crater. Kino ekinnya kirina obugazi bwa kilomita 15 ate wansi kikkirira kilomita 20.
wanuchiwa chisinga ne Mariana Trench obuwanvu. So Penfield yasalawo ayolese kye yali azudde mu lukungaana oluyitibwa Society of Exploration Geophysicists Conference mu 1981. Naye ate ripooti ye tebagirabamu nnyo mulamwa era bwe batyo ne bagiteeka ebbali. Kati emyaka bwe gyajja nga giyitawo, omwana ne kitaawe physicist omulala geologist baakola okuzuula okw'omugaso ennyo okutabangawo nga mu kunoonyereza kwabwe ebitundu eby'enjawulo mu Earth babisangamu element eyitibwa iridium ng'ate y'amaanyi nnyo oba gamba ng'eri highly enriched ng'eno yali etabikiddwa mu bbumba nga yaakawangala emyaka miliyoni 6.6. Wano ku Earth element eno temala galabika, in fact eri rare nnyo wabula etera kulabikira mu biyinja oba gamba nga mu asteroids ne comets ezibeera ziva mu bwengula. Kati mu kinnya kino baamusangamu ng'ogasseeko wamu ne tektites. Tektites bubanga buyinja naye nga bwa glass obufoomingibwa olwa pressure ey'amaanyi ebeerawo okugeza nga bomu eya nuclear ng'etulise oba ng'ebintu by'omu bwengula bitomereganye nga bw'olaba asteroid bw'ejja ne yekkata ekigo ku Earth oba ku mwezi oba ku kintu ekirala kyonna. Kati okusinziira ku ttiimu y'abantu bannassayansi bo baakonkludinga ne bagamba nti mass extinction eya species zino eyina okuba nga yaleetebwa ekintu ekyava mu bwengula. Mu myaka 10 egyaddako, Glenn Penfield ne Alan Hildebrand beetegereza ettaka eryadrillingibwa okuva mu Chicxulub crater era bwe batyo ne basalawo okusinziira ku byavaamu nti ekintu kyonna ekyava mu bwengula kiyina okuba nga kyagwa mu kitundu kino era bwe batyo eno ne bagifuula crime scene ne bafunayo ne basuspects babiri. Ekibuuzo kiri nti bo be baliwa abaviirako dinosaurs okusaanawo? Enaba comet figwe tuyita kibunoomu oba asteroid? Katusoke tulabe buli kimu engeri gye kyeyisaamu n'obusobozi bwe kirina. Kati okusinziira ku bakafulumu kunoonyereza okuva mu Dartmouth College eri mu USA New Hampshire bannyonnyola nti omuwendo gwa iridium ogwasiŋŋaanibwa mu bbumba eriri mu kinnya kino, ntegeeza Chicxulub crater gye twogerako esiŋŋaanibwa mu Mexico, nti mu kusooka gwali gukuliriziddwa nnyo nga siwe gwali. Ng'era okusinziira ku bibalo bye baddamu okukola ne bageraageranya ne iridium eyasiŋŋaanibwa mu kinnya kino, baasalawo nti asteroid eyagwawo n'ememmentuka yayina obugazi oba gamba diameter ya kilometers 5 ng'eteeberezebwa okuba nga yava mu kitundu ekiyitibwa asteroid belt ekiri masekkati ga sseŋŋendo eyitibwa Mars ne Jupiter. By the way, ekitundu kino kikyalimu agayinjayinja gangi ng'era eno ye wava asteroids oba gamba agayinja ago aganene ng'ogasseeko wamu ne kibunoomu. Ebyo bye tutera okulaba wano ewaffe. Naye bwe tuddayo ku mulamwa, tusobola tutya okunnyonnyola kino nga tusinziira ku bugazi obw'ekinnya? Era bannassayansi bwe baddamu okukola ebibalo byabwe, njagala nkutegeeze nti mu kusooka ebibalo baabikola beesigamye ku muwendo gwa iridium asiŋŋaanibwa mu bbumba eriri mu kinnya kino. Wabula ku luno ebibalo baabikola nga basinzidde ku bugazi bw'ekinnya kino. Ebyo bintu bibiri njagala obyawule. So kati bwe baddamu okukola ebibalo bino omulundi ogw'okubiri nga basinziira ku diameter oba ku bugazi bw'ekinnya kino n'obuwanvu, kyalaga nti comet ye yagwawo nga yayina obugazi oba gamba diameter ya kilometers 7. Comet gwe tuyita kibunoomu ng'era eno bamuteebereza okuba nga yava mu kye tuyita hot cloud. Hot cloud kitundu ekiri mabalibali aga solar system. Kati engeri gye kiri nti ekitundu kino kiri wala nnyo, kibunoomu ono yagira ku spidi ey'amaanyi kwegamba yafuna momentum engeri gye kiri nti olugendo lwe alimu lwali lw'amaanyi nnyo. Ekyamuleetera okubanga yagwa wano ku Earth yakola impact ng'eno ey'amaanyi. Aviroib ne Amil Sludge ba astrophysicists okuva ku Harvard University bakkiriziganya na kino kubanga bwe baakola geochemical analysis ow'enjazi eziri mu kinnya kino kyalaga nti 100% comets ne 10% oba gamba 10 ku 10 ku asteroids eziyita kumpi ne Earth ze ziyina elements oba gamba chemistry y'omu eyeefaanaganyirizaako n'oyo asiŋŋaanibwa mu Chicxulub impact crater. However, bannassayansi abasinga kino kyabanyiiza era baakigaanira ddala nga bagamba nti waliwo ensobi ttiimu y'aba researchers bano gye yakola mu analysis ne calculations ze baakola. Kati ki ekiraga era ekinnyonnyola nti asteroid ye yaleeta emitawaana gino? Fact number 1, okusinziira ku data assessment alaga
inti omuwendo kwa iridium eyaretebwa ekintu ekyava mu bwengula yali azitowa okwenkanankana 10.28 ng'ate kibunoomu aina size eya kilometers omusanvu tasobola kuleeta iridium asuka 10.2 kubanga kibunoomu okusinga abeera akoleddwa ice atera ne elements ezibeeramu zibeera ziweuka nnyo ng'ate asteroid eyina obugazi bwa kilometers 10 kino kyo ebeera ekisobola. Fact number 2. Ekintu ekinene ekyasimbayo okuva mu bwengula ne kijja ne kitomera Earth kyatuukawo mu myaka 2.5 billion emabega nga comets obagamba kibunoomu eyina sayizi ng'eno bannassayansi gye boogerako etomera Earth omulundi gumu mu buli luvannyuma lwa myaka 4,000,000,000 nga kino kiwa emikisa 7/10 eky'okuba nti comet ye yagwa mu Chicxulub ng'ate asteroid eyina kilometers 10 etomera Earth omulundi gumu buli luvannyuma lw'emyaka 3,500,000 nga kino kyongeza emikisa gyayo okutuuka ku 15/10. Fact number 3. Ekinnya kino engeri gye kyatondebwawo kikoleddwa carbonaceous chondrites wano ntegeeza enjazi ezizimbiddwa zimbiddwa organic compounds ng'ogasseeko wamu n'amazzi. However, chondrites zino zisiŋŋanibwa mu asteroids ate era ne mu comets. Naye ate subtype oba gamba ekika kya chondrites ekyazuulibwa mu kinnya kino kisinga kubeera mu asteroids. So, ndowooza olaba nti bannassayansi omusango guno bagunoonyerezaako bulungi nnyo. Era tewaliwo okubuusabuusa nti asteroid ye yaleeta emitawaana gino. Naye lwaki gano si mawulire malungi ate ffe gye tuli? Okuva mu kuteebereza okw'enjawulo okukoleddwa kulaga nti tewali kyakweraliikirira kubanga mu myaka 2,894 tewaliwo asteroid yonna esuubirwa kuba nti ejja tutomera. Wabula njagala nkutegeeze nti teweerabira wakyaliyo emikisa 7/10 egy'okubanga ekiyinja ekya comet ekiyina obugazi bwa kilometers 7 kisobola okuba nga kitutomera ng'ate buli mwaka oguyitawo emikisa gino gyeyongera okuba nga girinnya waggulu. Naye lwaki comet ebeera eyakaayakana era lwaki bagiyita kibunoomu? Weekumire ku Tekinologiya UG kubanga eyo vidiyo eri mu process naye ejja. Weebale kubanga olaba tiwerabira ku liking eno gye tuva okulaba. Tekinologiya UG, I sign out.